makulu nga chali yao tumukulisiza okuzala sukari Irene Ntale bwato yachiguddeko bwyadai banagwa ekigwo kirivo mwange okukakananga abatuuze beeroledde. Irene Ntale yabadde ayimba kabaga kamu akategekeddwa abanankuba kyeyo nga bakomyewo okukakana bakirowoozezza nti yabadde anyweddemu mbu nga alabika stamina mami yagaanye okumufuna obulungi era nga kino kyekyamuviiriddeko okugwa yadde nga ye agamba nti wabadde woowaya ekyasinze okumuluma kwe kubeera nti abayaaye nga yaaye gamulabidde obwereere wabula n'avaayo n'ategeeza nti ddoola buli lwoba nga olina ddoola bintu bingi nnyo ebikutuukako. Abagizi be yabategeezezza nti obi okuyimba bizibu tebajja bisobola birimu ebintu ng'ebigwo kuyiriba bingi. Wabula Irene yantegeezezza nti ekigwo kye yagudde kyamulumye nnyo okuba nti gayaye gamulabye naye kale yagudde so waati